hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Naye Sonia, ntambudde ddala ate kati. Alina ate kati ki? Mbadde mmanyi wasuze mu bikaali. Era kati bw'otumala okunaaba tukwatemu ewaffe paka mu kyalo. Olabye wagenda okuzza mu kyalo. Sonia bino sikyabisobola, sibisobolerako ddala. Omusajja ebintu bino byonna mbikoze bimazeeyo. Ayagala kati nkola. Kale kati bizibu ki? Mbadde mmanyi byateredde asuze mwenna. Si kyabadde oyagala. Olowooza waliwo ekyatuuse ate wali omusajja alinga alina obuzibu. Nze ebintamye mbikooye, mbikooye bye bangamba eby'okugumiikiriza kisusse. Kati gwe wamugambye otya? Nabadde mmanyi akkiriza tugenda tusuze ffenna tukole ekyetaagisa naye ninga atali mufumbo ninga ayajja okukola obukozi era nze ngenda kuddayo ewa maama we mugambe gyemba nnyini. Ensonga tulindeko ebivuga mbu tugende mu kyalo temuli. Sooka olindeko. Omusajja ajja tereera nze nagambye ekintu kimu oba n'ekyo kigaanye tumufunire eddagala ayinza okuba ng'alinako obuzibu. Gwe ky'omugamba oba tokyalina butereevu olaba nagenze n'ensula mu buliri bwe bumu. Osuubira agenda kukyusa ddi? Nze kanzireyo mmage maama we gyemba nnyini kuba maama we ye yamumpa. Kati bwe mwebase naye yeebase bwebase. Gwe lwaki tewamwekuukuutirizzaako oba mukwate bukwasi? Olaba otya? Naye kati gwe oba olaba nsobola okukwata amaanyi ge ngalina. Nedda omwekuukuutirizaako. Nabikoze gwelo nabikoze byonna golowooza nandikooye kati mbikooye kuba mbikoze byonna omusajja alina omusajja alina oba tanjagala. Oba bannange biba bimutegeera. Naye nkubulire Lydia, sooka olindeko ossalawo mu busungu. Oyinza ossalawo mu busungu ate n'ovuga ne wejjusa. Sooka weewemu tayimu osooke okkakkane olowooze bulungi. Kuba tosobola kungamba mbu just just ng'ate tumale onaaba mbu tugende mu kyalo. Obwo busungu. Sooka okkakkane. Oyogera bw'otyo kubanga si ye. Nedda. Tosobola kusalirawo mu busungu era n'amasanyu amangi osobola okukolera mu nsobi. Kati n'olwekyo sooka okkakkane. Nakakana mirundi emeka, nakakana mirundi emeka nze. Nze nkulaba oyogera butyo kuba si naye singa ggwe ali mu kifo kyendimu mu butuufu byonna mbikoze biweddeyo nentuuka n'okumweyambulira. Biweddeyo mbikoze kati nkyakola kino emirimu gy'ewaka ngikola ninga omukozi buli kimu buli kimu nkikola ate nze sirina kyenfuna sirina ninga ayajja okumukolera obukolezi ninga mukozi ninga kalogoyi nkola buli kimu nkikola. Kyekikulu anti kyekyo ninga omukozi nti kati nkoze nampa kino naye tetuli nga bafumbo tetulina kyetukolawo nga bafumbo. Okoowa omuntu akoowa era nze nkugamba bino ebigambo byange wano wammanga zuukuka kumakya kati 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 naaba tukwate n'ebyaffe tutambule tugende. Simanyi naye ngenda sookera nawa maama we mubuulire mutabani wannenya najja njagala wano eno naye kati mpulira bintamye. Kyekugambye ky'oba okola sooka weewemu akadde olowooze. Ndowoozezza Embeera eri mu kyalo tegumiikirizika odde ku nkumbi n'embeera eri wano tegumiikirizika omanyi okubeera n'omuntu ng'omwagala naye nga tewali wadde wadde nekyemukola. Tewali tugenda weza mwezi. Nasuze bulungi nnyabo. Wasuze Sonia? Oli good? Naye ng'okedde? Nze bwentyo nkeeranga. Omanyi ekinkeeza mbadde byenkwatagana ku ssimu wano bana birina okukonfaminga biki biki. So tebola nkeera bwemala okukeera awo nendyayo ka fruits oba nenywa ka juice nendyoka naaba. Era nange ekinkeezezza ngambye owaaye kankeere nga tonaakola ki genda ku mulimu. Kuba mbadde njagala tunyumyemu. Munno omulezi ali bulungi? Gyali bulungi. Wamma mwami waffe nabye njagala okubuuza. Nabye njagala okubuuza. Tekina buzibu. Genda maaso. Mwami waffe naye nga okola bulungi. Okukola? Nze nkolera ddala bulungi. Ebiseera biri nga bakyankozesa ku mulimu nze nasingiranga ddala okukola emirimu obulungi bakama bange ne bampromotinga ne nninnya amadaala eyo gye najja ensimbi ne ntandikawo bizinensi eyange kati ebintu bitambula bulungi nkolera ddala bulungi nze gw'olaba Sonia. Mula nedda sitegeeza ekyo sitegeeza eyo enkola bwetyo. Kale ekintu kiriwo ekyo kankikunnyonnyole bulungi. Eyo ewammwe gye wakulira mwalundanga ku ndiga? Okulunda endiga? Ewaka waliwo endiga ezi? Emu nga mpanga ate endi nga nsajja endala nga nkazi. Naye kati twalina endiga eno yali ensajja erina effujjo era yatomeranga obwana bw'oku kyalo okwo nga buli kajja ewaka okututawaanya ng'ekatomera. Kati lumu naginyiiza nagikwata ku mukira kati bwe ngikwata ku mukira bwenti bannange yanyiiga neyagala okujja okuntomera nengiviira netomera akayungu nawona teyankoona. Teyantomera kati nno munnange ebibuuzo byonna by'obuuza biri answered. Naye nno omuwala kati naye tetugenda kukwatagana kuba olaba zinene ensonga. Za munnange oyo Lidiya. Lidiya tali bulungi yadde. Ate omuntu yasuze obulungi abadde ki? Olaba ensonga eno gye nkutegeezaako nti oba okola bulungi. Ensonga ezo ezo ez'omu kisenge oba ozimanyi? Eh, ekyo kye mbadde ntegeeza. Naye ate obadde takyeka tonfunye bulungi. Abikugambye? Era aba alina okungambako nze nga munne kuba si musanyufu yadde era angambye n'okungamba amaka nno gagenda mulema ntambula agenda addeyo mu kyalo. Kuba na lugambo kyogamba muvudde ku kyokubikugamba oleka gwoyi mubuuzizza watuwuliriza. Nedda olaba eh? Omuntu atuukira okwogera ekintu era kiba kimulumidde ebbanga. Era osanga watuukiddwa okungamba era nga kimuluma kuba olaba atuuse n'okungamba nti agenda kudda mu kyalo. Ye wano wamulemye. Ne mugamba aa kansooke nkole ki ngende njogere n'omwami waffe tulabe. Kakati olaba Sonia, kati oli muntu mukulu gwe kyemmanyi nsobola okwogera naawe n'otegeera. Lydia ayinza okuba ensonga eno tannagitegeera bulungi bw'alabye embeera ngimunnyonnyodde. Nze ne bw'olaba sinnagenda mu maaso nnyo na Lydia. Eyo ensonga emu saagala nnyo ngende naye mu maaso ate tufune ebitukyankanya tukole ki twawukane. Njagala ngende ne Lydia mu maaso nga mmaze okukakasiza ddala nti agenda kubeera mukyala wange ow'olubeerera. Olw'ensonga wakyaliwo abantu abantawaanya naddala omukyala eyali mu nnyumba eno akyammazeeko emirembe. Kati saagala mbeera na munda mwana mulungi bw'atyo omuzungu mbeere naye mbe ng'ate gwe neeyambisizza obuki obweyambisa. Njagala tugende okutuuka ku nsonga zino nga tuzikwasaganyiza nga tugenda kubeera ffenna ebbanga lyonna. Simanyi oba onfuna. Nkutegeera naye kati ye muli aba alaba amaka agenda gakola ki gafiirwa. Kuba ye bambi ayagala n'okuzaala omwana. Hey! Akakasize ddala nti ye y'omukyala omukulu mu maka gano. Eh, kati ye ekyo ky'ayagala. Kati gwe weddamu ebyo ng'omugamba ki kati ye ebyo biba ate tebimusanyusa. Era nze munnaaye mbadde mmanyi olina obuzibu nti oba Ah, nkola nkola wali agenda kunoga ddagala ku nsiko. Naye ninayo ssenga wange eyo abikolako ebyo byonna. Lubalula. Lubalula alikuwa enkeera nga munnaaye. Nze jemba ndi tere sirina buzibu bwonna buntawaanya era munnange oyo ngenda munyonyolamu kyemanyi ayinza okuntegeera kyemanyi tujja kukwatagana oba okitegeera mumubuuze mugamba ombuuliddemu era tugenda kwogera tulabe. Naye naawe nga womubudaabuda kuba ye bambi buli awo yakimuluma kimuluma. Ngenda kikola. Tofiirwa omukazi oyo bw'atyo omulaba anyirira. Tokkiriza kugendeko ku bintu ebyo. Oyo muntu wange nnyo era kyobola mbadde sagala muzannyireko naye nga bw'okyogedde endala bwe kikola. Kale leka omalirize okulya. Kale namwe mwetereeze. Kale. Mufune ku k'okulya. Kale bambi. Kakati Lydia, manyi olina ebibuuzo bingi by'obadde weebuuza kubanga mukwano gwo ambuuliddemu. Sookera ddala ojja kunsonyiwa byonna ebibaddewo okuva lwe wajja wano, ebyabaddewo ekiro gye twasuze, kubanga miitingi eno yandibadde yange naawe naye ne munno njagadde abeere mu Sonia kubanga wamubuulidde bingi okusinga ku byaŋŋambye wali. Ekiro nga bwe nkugambye Sonia, Lydia, nze sibadde na bakazi bangi mu bulamu bwange naye abatono be mbaddeko nabo bammenya nnyo omutima. Kitegeera annumizza nnyo ne gwe nsembyeyo okubeera naye n'agatta okwo. Kati simanyi oba nze nina ekikyamu oba abakyala be balina ekikyamu. Nze ng'omuntu Ne bwolaba mbadde sigenda nnyo nawe mu maaso wala, badde nga njagala okukakasa nti ddala nsooke nkakase nti ddala ono omwana omuzungu Lydia ye wange, nga saagala kutandika mbeera ate tumale twawukane mbe nga ate eyakweyambisa obweyambisa oba kuzannyirako, kitegeera. So bwe baŋŋambye nga era bwe baŋŋambye mu kisenge nti bwe bukeera ogenda, kyannumyemu. Naye ngamba nti lwaki ogenda olw'akantu akatono ennyo bwe kati ako, tusobola okukatereeza maaso awo ne tubeera mu ddembe. So mukwano, kye nkusaba, mbadde nkusaba ogumiikirizeemukko, mbadde nkusaba ogumiikirizeemukko, kye mmanyi nja kutereeza, ate bwe naatereeza naawe ojja kweyanza. Kitegeera? Simanyi ky'okirowoozaako, naye nze ekyo kye mbadde nsaba ogumemukko. Kati ngenda kuguma paka ddi? Kuba embeera naguma, oyinza okubingamba ngume neera nenziramu nenguma emyaka mirala. Kuba kati sikutegeera butegeezi, oyagala ngume ngume ebbanga ki? Oba kisoboka bingambe mmanye. Lydia tonneefuulira, obadde mukyala wange okuva mu buto, si bwe kiri? Lydia saakwanga sweet? Wamugamba naye kati webituuse. Oba nemuyitanga mukyala, kati ate oyagala kunneefuulira mukana akaseera k'obukadde n'amalako ntya? Era gwabireeta, kati nze oyagala nkole ntya? Kuba oŋŋamba ndi mukyala wo naye olumu n'ompisanga atali mukyala wo, ate bw'oŋŋamba ate genda eri biki kati. Anyway, ekirala kye njagala okwebaza, weebale kubeera mukyala wa njawulo, oli mwana mutendeke, wakuzibwa bulungi, ondabiridde, nze ebintu byonna by'obadde by'onkolera mu nnyumba muno, nze Shuga nze nabimukoleranga, nze nabimukoleranga nga buli kimu nze kimukolera Shuga, buli oli mukunkolera mu nnyumba wano. Weebale nnyo okubeera nti oli muwala muteeketeeke munno n'empisa, ate amanyi okufumba, ekyo kya njawulo, si buli muntu nti amanyi okufumba, kitegeera. Nsaba naawe munsabireko bwe mubeereyo mwekka, oveemu omutima ogwo ogutandise okugamba nti ava wano, maama yakunkwasa, tunaamugamba tutya? Naye nze kyemmanyi ajja gumiikiriza, era agumiikiriza eryo ebbanga lyonna. Kati esigaddeyo ttono nnyo, nnaku bunaku, wiikisi, wiikisi, wiikisi. Kati ezo wiikisi era nga tulinda mbu ewone kati break. Andina kye nkwasaganya bwe kinaggwa nja kutambula. Kitegeere mukwano. Era okwasaganya ku ky'abakazi bo abagenda. Nga bwe nagambye, ebikolo bye njagala okakasa nti banta, era bwe kinaggwa Lydia ajja kukiraba. Ky'ogamba bakyaliyo eyo bakyawoloma. Awo nakimanyi bamanyi n'omulumba wano. Bambi. Bamanyi n'omulumbagana mukazi wattu, era buli lutalo lwe njagala okusooka okukola ki? Okulwana, buli kimu kijja kubeera bulungi. Kale nza tugende, tugende nkunaazeeko, tugende nkunaaze, njagala kukutako mugongo. Sonia okirabye, ebintu bijja kutereera. Naye oyinza okuba oyogerera wano olw'okuba ono waali. Tugende jangu kankwekoza nkumalirize. Katujje. Kale. Totuwuliriza. Tunandaba kati. Totuwuliriza. Semwanga. Okomawo. Notanonyawo. Nkunoonyezeewo. Bangamba wawasi. Ate kigenda kunnuma. Nkunoonyezeewo. Ennaku zino sikyabima naye mbimanyi luli. Nkuba kaaki nga bangamba wawasa. N'omukazi alabika akusibira ku nkondo ya kitange. Wano ndabye ku nkondo. Newuunyizza okulaba emiwako. Ntambula yo sinnenze. Era okyali mukyere gyo. Ekintu okiwanise ki ekiriwo? Kati bwe wali awo nga tosobola kuyingirako. Mbuuza. Bani abadde awo? Aa, gwe yasooka. Era bwe baŋŋamba okikoze nange ne mbikola. Jemba. Bannange, naliko muli ewa Jemba. Nga yalaba n'ebizibu. Ebyakyaliwo n'ebyo. Ebizibu ebyatuuka eyo byo. Nkoko baana. Ekyamazima bibaali byetaaga mu kusaayo. Naye era akima kyamala. Ani akusese? Kiba yennyini gw'omanyi bulungi. Aliko ne Genevieve. Just like that, yagenda. Of course, byonna mbimanyi. Shubi mukwano gwange ate ne Jemba mukwano gwange. Ate Jemba ndoza mu friend, so ambuulira buli kimu. Mu mateeka mayitirivu. Naye lwakuba nze nasaze ddiiro. Anti kati ndi ttiimu liiru. Kiki naonna era kyabi nga kibitegeera. Kyana kya ddala. Baŋŋambye bulungi nnyo ne baŋŋamba weewammwe eyo. Nange ne neewuunya nnyo. Agenda kudda kubanza ŋŋamba lwakuba ekigenda omumenya amaanyi. Nasaze ddiiro ate nga nze nzekka nzekka asobola okukkakkanya Jemba. Ate kati nze Shube ne Genevieve bensobola. Mukono nze musobola n'omukuba mukuba. Kujja omubuuzaako. Kuba mmenya tesiiwunga. Ekirungi kati enamba esinga obungi oli tomanyi alinawo emisango ebikumi. Polisi mukwano. Omusege. Omuyaayu. Kati gwani ate tetulibanisa omuntu omutasobola kuwasanga abantu bangi. Nabaddeyo eggulo ne mugamba Lydia ne mugamba naye omanyi nze nsaze kuwateerabira musajja oyo yagamba kati ati kati sikumanya nasooka ne ŋŋambako ku Jemba. Nze mugambe feedback jajja okuwa ojja ginnoonya. Feedback koza oba abuuziza naye era still Ŋŋenda mulwanira namugambye nalese mwone n'ennamba yange. Ŋŋenda okukuba okulaba kusula wa Jemba nja kusulayo. Katono. Atansobola. Bwanne mukuba nga mumutuulako.